Siru Ronaldo rubuto badengo kuzabuto rwabandi. Nawe siru rwati. Nande siru wange bazi. Kati rwange. Nande rubuto. Kati rwange. Kati mwero ndiko. Ah simanyi kati nyo. Yeze mwenyini. Ati nawe siru. Ati goli mukadde. Goli mukadde tashya sobala nakufunyisa muwala lo. Kati chengabe sawazi. Furumo gende. Ni mukazi wo. Mundekera. Sente zange nazi zisasule. Atenze? Zisasule zinasasule miezi mukaga. Aji mukwano. Yanguni na kiengu gamba chitono. Yes, sir. Uzimu nami, baby mchiara. Yes. Katimuna imbade kugamba kanto katono nyoni na jimele. Giri nga mungu yemu. Nenya wani na kiengu li bibi yonka kule. Kiri wanawaka kule ina kungasa kubanya. Kare, mami. Chiu, waka na kuyamba. Ino habi aneri lala mo baby. Mami, nyanza yo mami. Kwa tila. Mukazi wanga buli cha kusaba omuwa. Ate muwachi. Ni haa. Omunda bi mere no bika ko wisi nika jisimba wa. Nanti mbade sa kutereke ko. Nayo jyoti anu nga tumaze kumpubira si. Nzo kuti wanu kunyumba je pangisa. Tichideta ngisa kukubira si. Oba ojipangisa. Oba gwaji sa sura. Senga ga kumanya so kanga no kubira si. Ngaruachi kubira si. Mama. Kakati no mwezi. Zine chamba definitely sigenda chikuwa. Bambi togenda. Lwachi sigenda. Togenda. Omanyi zine mputo zitutuma. Zikutuma wichi ya. Mputo, oruto winzo kutuma. Kati wade lwa kumchai sisa ngapu ya saga na kutuma. Haka mwere kukwa atakuna gompu ide. Na yakashi. Omwana asambi. Lepo kujira, upunji lepo ya asamba wichi. Akiriza. Ongele. Netana nezo kulia. Kwa ongele uongezi. Ezo kulia? Kale bwato. Tina mitwala ebiri wejiti wejiti wejiti. Bobola wazimu. Oye mitwala na. Na itezi njia mwetu na uchi. Ntira yu na mazeri nze ngeni nawe. Kambi, buna usendi tebo njia. Kubo furuma kubanga usiri. Sebo njia kuruwa njia wani. Jua, kuruwana chii. Toruwana mzei. Kuruwana chii. Toruwana. Obade msaji amuka kama kupetwa zewa. Eh, andi kakati msungu buze. Obade msaji amuka kama kupetwa zewa. Wachi muda mwagala kumara ke mirembe. Kakati. Kakati zebali ngi. Obade msaji amuka singa kwano mugenda kola mutya. Muna sokulana ngo koko kuto. Mkazi abale mulo. Zine ntebe ozira kakati. Zange zonna. Uganda lifestyle mwebale nyoko banga mtu gobelea nze waswa ema tsinzira Kampala Uganda kupanga kuzilenya na mwe buli mu woli buza ku munno mugamendi oli otya karantino ojidaba ekisibo kitambula kitya baje kumbulira nakwe 10 ze ekisiyo zinezisiga deyo kizitegeza nya mwenda abali ku lifestyle tukane banafa baruzi ko construction ku 0788 84 safu mwe mchenda mutano nyina mahadi mtebi buza kuba of course bala musiza comment na bala Uganda lifestyle ane bagali de kisibo kirundi of course wamu ningo bakuza mwe si jabalimu ngome ya mateka genye si COVID-19 yes sagara to bile victim go breaking ze ko nelimu twina jaja waka waka yes nze salina si okay e nedira nchima atabe nchima tubele ba jaja ba Uganda checho
Pozi, njia kwa gata kumugano wange Mutebi Mahadi, kukuwa ngate mpozi Abasibi, mbaka kasani tu ingide na kwe kumyezi sembayo Muna kuzine kumi, obo omwenda, kukuwa tusubira kumi wa omwenda Tulinyise nyo kukiriza kwa fe, tutukweke nyecho, tusale, tusome kula, tusabe Ate mpozi nechisingo bukuru nti amwemuli echiro Chala ila tuluka dila tuluka lichechile chechenja uro. Nga singachi kusangu wangu kolo mlimu mlu ndi guna. Uja kuwa baliwa kwe miezi kumi. Mwabado kule chechi intu. So muna kweze zensobi. Wabatu kubilize nyo kubanti. Echilo echikese na kwe zensobi. Katinga echikese na kwa habili murumu. Habili musatu. Habili mutanu. Habili musamu. Habili muenda. Kati echikese na kwezo. Muzo kukejiko nyo. Musabe musale musome Qur'an nebirale bigwa mukowelyo okay. Kuba muganyirwa munyo nyo nyo chenyizo bakubiza atenga zenaku ezigenda kubanga zijensingo za banada muliro zitekewe mujana eja chitunyo nende bulungi nyo ngenda kole bilungi yo kenda kwesigade kugana wake bampe miezi 10 sije miaka ngi 10 biyao kali gakati tutandikirawo ensongeriwo tuina byansi banaye Tino mkuru, seru njoji Ne mwami chimbugwe vizee bibili yepyo Epia libi aga kwa laka to Ka Maria, Mary Nenga uli omutamanyi wa wakulachi Wa wakwa Story yade touching nyo Kumandave nja ulo Abazee yabo Omzee chimbugwe ya tijateka teka kwa lake Na kafuna nga bazee wamanyi Na akateka maka Ni wabai chizee chile nchisoba. Nisijeni chika kuhana. Hade kampari ina hawa. Tukali, embera yeyariwo. Nivoleo nafunisa munoru buto nenga afunisiza mpeo. Jibia kugwela nga munoru tosiru wabwa. Chitake dida. Doza briefing, titemete mestoe. Nenga rumuwa na vidida. Kanta andikila wano mgini njini. Aba saji ya wakuru chechi wakaza wala patu. Gwe. Ntini umo mbiru demu. Ya mkuru. Iye. Ni mkuru umo mbiru gina adena yegulo. Yes, sir. Nuhita wa mwala Na ngamba hacholo chengi ya mtabani Nga mzei nasibi Mwake? Nga mzei kwa mzei anegdechi wa atuanyuka Na ngamba msali atanyuka kujia kunga food Nga tingani ya pagamba? Mzei wa ya ngambi Aha Nga mzei atanyuka kula achi Kujia kunga food Kujia kunga food Katisebi singo kunji wa zei chwa gaisa wala abato Mwenyewa chichara vano vena wibakula Iza nasa turinga down Obanga tacha ali marriage matibu. Omchalo omukuru yangamba nti omkazi omukuru bwakula. Na tukanga miaka anamo etano. Kale atano. Abata kya sura kukola bintu bya miaka abiri maso gomuntu. Akola bya kyo chiku. Abense mbadengi no kujumba dengi kujira. Ki abazayi bacho twasiza bawala abato. Bwa miaka tugezenka ga atano. Omuntu ali mu age bracket ye. Atakata kya afumbirwa. Tiki mchawe miaka atano. Azada wana hewa kuruma tutoka university katika mlenge inga afumbi wa mbufumbo mbo pia So, babani option ni aji? Ya kuda kupana wana wala abato Okay Mbo chitegea Chili ofuma mtu wali miaka aji Nga mboli msaja 50 years kuda wakuna Nafuma mchato kezenga wali 45 Nga alide doko afumbi wa Bakula 2% Nibi batone nya Mbo chitegea Awa ya afumbi wa kota wafu mbo ya mutamada Iza nafuka single mama nga yuko ya senti Wabila mbutale nga bakula wali mwanzu wa kedi Na they are getting money Mwumulaba achaa njidida, inga wuku datembo fumba, alusa ina wana wakuba josu waza. Mwama fumbi wa tenga andi mwiku university mtani mwiku. Safu nao msajia kubali na mtambuzi za wala. Chitegea, inga tevidi wafi ishu. Ya. Katatipa wa sajia, niwa yurusi baganda yivakuluwa ni mbanja, ngato ina mchara waka. Kumiaka wankaka. Chitegea, msajia wacha wanji wa mchara. Mdimbele kwa vinyo, msajia mukade, pamo kabuwa inga wana wana batono yungi laku. Ndazono mwogi lake mizemi chama The option njeva funa, njeva yaganda fiva na baola abato. Okay. Atepo dia always, jadi because nsa njeva ina send. Tini msa chikudi ram, ina omo yeyambo zau zasini yambo ebeda lab. Tini msa imuavu, awasamula mtu ngavi kwa umara kutoa biyoko wan. Eh. Wachitegede. Kugamba, awasaja njeva funga baza itiwa wasa. Tiwa wasa. Bachi mbuga wina mukutoa wasa. Niwa serunjo. Wachitegede. Biwa wasa. Msa inga muavu, yaba na zana vane babili mazala mbovu kwa awe. Okay. Aja kufana awe. Echitegeza. So. Teri yeta cross relationship cross generation relationship teri wakati wa mwavu na umusajja mivule gundi jaja teri yongo umusajja mwavu na afuna umuchala ngamora ngamuto tiba chikulimba kana bavu umusajja bakulu bakola bati
babyesonyiwe ite bobanga mwavu musajja omula baba zenti musajja de mwavu naye nitakaye ndio sikiranga akoze echi gafude niwa watu ina future ngoli muza image emyaka togenda kuwasa kati chimbuko cha mfunisono omwala chimbuko e future yaliwe eri ngane sena iramu azimbya manyumba sitingi umu ajitereze zabuli chimuche echo kati yawana wabala wabu mlembe guno tena wavila kuchimbugwe kati yao nwendo kusali ze chibuzo changeo nini kuchaba na wabu mlembe guno tani za kupa kuchimbugwe onagambi teli musajja mwavu muzea inakuwa na wala watu mbavi daba sajia pakulu ama inamu kusende mezemu commission zono mwana the end zali nti yali yako wavuka watu chechamu agaza abasajja bakulu ababiti ama inamu kusende Bwana chao gede chimajinga ne chabo ala bato abo mulembe guno yaga mazeto mburi abya myaka oba mutoka stanfune okusajja gwa ngukadde ne ugira ngumbelera ze nga sisose genda ku scenario yoyo ya muwala abale bisere bisinga bonna betaga nnyo sente na ye ebisere bisinga bazetaga mu mbere yokuba nti baagala kuweebwa buweebwa sizikola era ebisere bisinga ogenda okwesanga nti bwasanga omuvubuka nga mutuufu bakukola bukozi okufuna batera kukoma mu kkubo ne bakola ki ne baawukana nti batera okwefuna sayizi zezimu 2x2 18x2 23 nti naye weesanga nti omuvubuka emyaka 3 aba atandika butandisi life ya kangame yokufuna sino bayo kuzinonya nti oluse bise bise ngato esanga kino bayinzo proving na gama nti nedda wali abazinanga bato na ebisele bisinga abasajja abaina kusente oba bakoze mu bitu gama nti yakolamu batani ka myaka ameka ana nokuambuka nti bise singu kusamvuka ali wansi emyaka ano kawansinga mugagga anzo okuwa yali lake family background ne bidala gabyinzo kunenga batono yes naye ogenda okwesa nti myaka ana n'okwambuka gwe baba ne sente kati weesanga abawala bano tebeetaaga nnyo bavuuka myaka 2x5 abagenda okujja na mugaa ate leero sirina ate leero biki munaye tugume ate biki ebintu we bityo tugenda kukola katonda jja tusaasira tebabyagala beetaaga nnyo ekiwedde era ky'ova olaba nti baagala nnyo abasajja boyinzoga nti bakulu muko abakozeemu olw'ensonga ntinewa agenda muteeka muzigo agenda ku making sure kuzasa emyezi nga 3 agenda muwa buli kimu kwegamba ate abeere nga muwa neki ne upkeep oba sente enkalu hard cash zagenda okubeera nazo ensonga lwaki ntiweesa nti abawala abasinga bettanira nnyo abasajja babaki abakulu oluusi laavu ebaawo entonotono naye nga ebiseera ebisinga percentage esinga ebeera yaki yakuba nti tebakyayagala kukakaalukana na kubonaabona baagala biwedde lwakuba nti ebiseera ebisinga mwesanga nti bafuniramu ebizibu biki bingi olw'ensonga nti ekintu ky'otakoleredde ekyamazima matuufu ebiseera ebisinga oyinza obutakifunamu mwebali abalirake naafuna omusajja ye nga mukulu n'amuteeka ewaka n'abeera n'emirembe gye mwebali naye nga ebiseera ebisinga abasinga ate okubonaabonerayo be baki be bangi n'atuuka okwejjusa n'agamba nti kale oba ekisajja kyange nakyagako sente naye kati mpulira sikyakyagala era be b'osanga yesinayo y'omuwala oyo osanga nti omusajja tamwagala amwagala kooki naye awulira sente ate azikooye bw'azikoowa awulira ayina kangambe ennyonta ya laafu yeetaaga omuntu gw'akwatagana naye yeetaaga omuntu gw'ayagala yeetaaga omuntu gw'awuliriramu emirembe kiri esajja abeera nakyo nga mutuufu yeekaka n'okwekaka nga ne waba mu butuufu bagenze mu kisenge abatagala nakitunulako naye olw'okuba nti kimuwa saavisi ezaagala sente kimuwa oba mmotoka oba nnyumba n'abeera nakyo naye nga in real love alina omuntu gw'ayagala oba muvubuka we oba baasoma naye obaki kakati ono ye muwala ate enjawulo gye yayina ku balala nti ate ye yasukkawo okwagala sente okusinga kubaki ku banne abatera okubeera mu mbeera bwe zityo toyinza kuvuga nti omusajja akutadde mu nnyumba akuwa obuyambi bwonna bwe weetaaga ate n'osigala ng'okomboza n'ebirala ate ng'erayo nabyo byetaagamu kintu ki sente kubanga abasinga tulowooza nti actually saabasinga tulowooza wabula abasinga kye babeerako nti abeera omusajja ng'alina sente ali mu nnyumba biki biki n'anoonyayo gwakola ki gwayagala oluusi abeera muvubuka muto nga mwagala lwaki lwalaavu oba mukwano naye ono twesanze ng'ali ku bisajja bibiri ebikulu sijja biyita bize emyaka 5 myaka bisajja bikulu tabyagala naye byagalamu ki
Atenga byona bikola ki? Bimuwa. Aiza nokwesanga nga nuru lubuto sibu wabwe bombi. Terwali bwabwe bobi rwa Eric. Abo kitegede. Kanyo nyawo chusiza. What are the risks? Nga sina agenda kucha risks. Abasajja bana babiri. Bale mo batyo okwemanya nti bombi bakona kumwalo. Omanyi nabafuga omanyi bintu bya love bino. Nga makagali ka mateka ne bitya. Bya love. Sesima ku love ya serious. Ne ate mbona bachayi bangu bali mission kusezenja njawe. Baga bavogera mla love no mundu. Kana nasa ni za kuletera. Ziko ko mtu ko yagala. Nimefula atabiraba. Chukizo bagana. Azikuta from the start. Yeah. Ani mtu ono ande mwaga naye kaja kuba muyombi. Aka nja kumusobola. Nja muri tinkanya. Nomukubira simu yete bilako. Kitegeera. Ako gandi yo mwenzi. Wacha jaja ke simu. Wasanga ina byakola. Musaje yaze. Bamugaba lachu jaka tukubye simu. Na wanze mtu ina ino bwongo otegeya butegeezi. Ari nga yenga ari awuruza tabiti. Kitegeera. Omuntu ina bagiza wuzuke ibanga eye opener lugamba eh. Wachi nkube. Wacha ngalo kuwe simu kunyumba je. Kitegeeza. Entaibu kade kulaso sanga mtu mulaye yenna. Wachitegeera biro mtu awu. Kefu labata bida bibi. Aha, love simenye mbara bwa zibera. Mbara bizblind. Yeah. Kitegeera naye. Uri mtu ina ngakuwa no mtu. Kobe musajja runda kuleta sign lezo mukazi gofunyi. Yari agwa mu category boye. Yajja kuba muvumi. Nayo don't for going no gamba. Kangume. Kadimira asaje chabaliko. Toje inategirira mukazi bagamya nti wacho jaka tokubye simu. Kiba chikumunotegira nti jendaga asangeri yako nachi. Iri yabirayo. Wenyigo butandenya yono chimbugwe. Yeah. Wacho tegira. Chimbugwe yukati yabira ngawo nyo chiliyao. Yatereza makage na manya tagagamaza. Makage na agenda. Atyo saje aba mukadde. Taina mukoya. Ne yao chitegira tabimanya nnyo na yono yajjanga. Abamu pika sente zoku mukumu bambiranga mudachika satu ngagusa okitegeera wache masimu gajanga muchisira nga omukazi wayagalide okitegeera gotokuba so byirebe nabo okukola kibango bigoberera ninga izo kumitawani ejichirimu byamu okufa ejimu kumyamba jituya ku TV nti omukuba mutide ejindi mura gondi bamuse ugamba kyazi kitya ninga rusiba byafanana ko webitu mutoja byechawa musi ne bure mulinda gamba government efude ku bantu simanya bichi Ninga gwe lutukoza mukufaako. Mwochitegeya nti bana bora bagina nyo mwe bibintu. Service ngo njidi product bila yakufa. Kufa ku roho. Mwochanga changa basaji ya bibintu ewe bibi. Kwa dalu. Mwina wa chibya mwizo chifiramu wako mwe chakola chi. Yestandi ko. Soka ti chimbugu oyo sojo ji ye yomkwa ti objega. Kumuga man to gira sim then no kuwa tsatisa ku rubuto. Ari sonyo mwana akuloza ko sonya sese. Akachana na ija. O mwana kana na kutonda ade chimbugu. Mwochitegeya Na njo yabo mwana yakuyeza. Yalinga lya kambo wadde. Then ngiwa musalanga musente mutufu nga tuzi nga ngumusaja tegero bulungi. Ngiwa baba kadient wongo wabuguchu semwa katono. Ngumuntu mwadde sente mwadde tejimmala. No muwane endala. Ngumukono gwana mugule. Nja wochiri. Wochitegeera. Kati aka new buy love mtu kandi akwagala. Wochitegeera ngofule sanyi. Osoba kujja yo sente. Ane zo mwale zo zanti nyiji kumulembe guno. Azikwata nga bisasala danate muli. What is this money? Nila still nawe nga tuzo kukabongo to mwengwe niko gold digger. Mufu. Watch tegea. So lewaze yu chavale mire la. Oromunte ina time ya maka. Sajia wange chimbugwe. Nginje ina maka gamala. Sute ina time ya maka. Neni sende jia lifa number one. Watch tegea. So chava kovuzi wogoni. Oli ya ina time. Kone ya lifa na. Nga tuzo doku wanga. Kawe mendo kuhuze chibuzo. Seru njoji wachi. Yetu kesea na nyiga. Ngakora kamaze munyonga nachafa ku family. Ebisebe bisinga. Muzo kwa basajja bunabo. Ebisebe bisinga. Aba atuka na unga. Statement kanje kole bwenti. Mayise yakwa ganyu ku kuba obigambo rusa bambaroza nti omuntu obovuni. Na ebintu byo musiru. Mugezi yakola kinyalya. Yalya. Kati nze ngo musajja omukuru ategeera serunjoji. Tuweza kunga anti embelezo zo nazibao mutambula no muntu ogoloza anti akwaga. Ya. No sigalango ilu chakole bintu bye bimu. Kebi yali akola. Mahadi ya gede kuchukuba anti omuntu ojewa kana agama anti ruacho zenga tokubye simu. Uwo. Osasule nyumba. Ate uma intu walu mkazi uwo no mwana uwo bali mruguto. Yes. Ti omala kuba simu tibana nzija. Which is okay to somu kubila. Na hili ozo buzilaga anti ruacho zenga na afunya ni face. Na hii atechichiwa chila. Na hii chila nti chino simanyi wabanzi na chuku watabu biyo wabanchila wabu lala. Siso wala kei la ncha. Wanga chama zima msee msinga tufuna osoro kufuna umichala. Omulala uvo osoro kufuna umichala. Ema mugenda kuwasana ya mahali.
nti toke tufayo toke rencha nogendo yagala omuwala oba omuchala nomusanga mu nyumba ye oba ntegedde musanze mu nyumba ye oba mukazigo ke omwagadde enzo kuba omuwala alikoza ali mu stero wa university cho nacho nacho musanze ko kubanga enzo obutamujja musomero yate babba mu kifuruko sikubba enzo obutamujja musomero na ye cho nacho nacho bomusanze mu bakazigo oba nyumba kakasa oba making a sure ti omujjawo nti obanga omwagadde ngo yagala bele muntu wo owuwo oba muchala wo wali wabawawe mujjewo obonte gidi wabawawe era ne wokere encha no gamba nti sendeze nyumba zizo nga goji sasula eba yiye kumanga yakere encha nakola ki najipangisa kati obuvunazwa kugisasula ne siyo era ne android takumanyi obwo kitegedde kati no kubajanga ko sente nga sola buso zisende nga nalo tamanyi jasula tamanyi mukwata kutaina na namba ye kugachegeza nti ili ayamba ko mukazi kusasula nyumba so si yali akola ki ajisasula so kati ebyo byonna ebyo kwa sandi zimba de sasule nyumba si ye ya mukazi kati obwo nawe gamba nti ne obwo kedde nchano yagala muwala actually muli munabavuka kati mu ema mumanyo gendo muwala no mukwana nakutwala ewe we bakubira yo tokaba Ina tuddanga onoga abannayo mukale yankubisizza sibi yankubi no nsobye bayiyo otambiko tyo kusetula gagere nogera njja mwingatto no tambuza ebaliga noyingira mu nyumba yo mukazi ndiriki mtu esimo bibi obulabe munsi kogera mu nyumba ochaje epangisiza esobba kaza soleti obalinga munana nibajja kusanga na kuteme mbazi atisi mutwale muloji ibaso biyo atisi mukwato mutwale muloji niyogera mu nyumba mu mchala mwasula Obutambulia mukufaako. so kati madengeza ko kulaga nti eyensobi serunjoji byonna byonna bimuvunaanyizibwa ko nti ebyomusiru au mukezi ngakola ki ngasikambula. Kati wekijja ku mukulu Chimbugwe. Chimbugwe maye bisere singa banaye tukanyize wamu. Nti tuli bavubuka bato. Njagama tuzo kwa tuna tukakuwa sawa kazi bakuyu akusatu na bakuna ngobo lya abasilamu bakirambika na ye si ate kitali teeka tosoko yana mchala watya omu nolabirira oyo nomanya nti bwinyina na ye kati mukulu Chimbugwe yafuna omuchala nga teeteese mbuza muki ntatya yafuna omuchala aina send yes asolo mulabirira bulungi na ye yafuna omuchala nga tagenda muwa budde tafunye tamanyi cha bukta tamutekedde biyo oba kitegeje kiyungu nti oze omaze wiki tuli waka oze omaze na kusatu omaze nya omaze omwezi omaze wiki sisatu tuli na mchala waka nti ebisere bisinga abachala bano yes mulimo atali bagumikiriza kuti ngoyo ye saga na muongera ko nyi wabula ngeza ko kuwa kifananyi nti abachala mulimo atali bagumikiriza mbamu abagumikiriza mbamu abakemebwa mbamu byonna bisoro okujja Ebisere bisinga osobola okuteekawo kye tuyita catalyst. Ekireeta ekintu okubeerawo amangu. Nti kati oluusi Chimbugwe olw'obutabaawo bwe lyali kubo oba lyali kuyambako muwala kola bintu byakola ki? Byayagala. Naye oluusi singa obaolyawo yabangawo nga sina kuwa nti buddo oba kiki ninga abeera w'ewaka najja. Oba naku bili oba lumu nakola ki nagenda na ye kati umwalo mwadde naku satu wiki na wiki satu kitegeza nti wali todi ready kufuna mchala wakumeka wayino kubanga concentratinga ku family yo okay nobera neyo kubanga bo bakimanyira nti tata tabirawo oba mama nachimanya nti omwami takola ki kubanga chichiba kubanga bisere bisinga maka abasajja tugatambuza ku safari kutambula na yobo bane family yo emu neka kati oyina safari jogenzi Maye abachali wanu okola yamaka. Aha, abachali wanu bisere bisinga. Nti obango muzadde mu abana katukize basatu babana. Ebisere singa banyuhera. Baguma na manyati kalu mwangu anga tambude kambere na abachi na abana bake. Naye bana abachali bana abebali betufune bali bemufune iyo. Nomuteka mukaziko. Amazo bagenya agenda kamera mwenda kwezi. Bili. Juga taina mwana ataliko kufuna galo zolozo, ataliko kubanga abukabuka obo kitegera. Embera yo chiubale iyo. Tali rede kubeera yeka mutya mu nyumba so nti bisebe singa bwo yaka kufuna mchala funa mchala ngogenda mu obudde bwe vako ono onusigwe njogera ko kubango no ye mulalu ono ali mugundi
ono gutogira ko yimularu ne njogera kati kumbeera ebisere bisinga abantu je tuyitamu ntu obwoge nafuna mchala wa kubiri making a sure gena mu obudde obukola ki obumala omuntu olekemu wa gap kudawo kuloza je yava kuloza je abadde kuloza na bitaliyo ali munjuye ka wiki mugore ngufuna oba muto abantu abisere bisinga beta goku bagamba entamus manya mere smaulira muri lokusoko bantamu ako kageze bulungi mere uri muri lokusoka kakati njatugalewo kulaba nyina fe babulire kisembayo ono mwana yazanya nyo zarawe cyane bere cyikorewa kitya cyane ko ndanga bwakikoze no banga uryagara basaje bayina usente ugaseko bari mboro buto namako gafiri the city is amboze ya cross generation 6 kati bakole batya bagumire fa myaka 2 mwejiju no kisoka ruo Yoni mulo jia gamba timu sa jamaa vya galibu. Nianza lwacha gani manya ta just have to work my man. No so ole kufuna mkwa. Sige data kuzina nayo chini wabuzibu musajja ayese da love wa zifuna. Ata abamuzibu abamuzibu nyo. Uza ya man taba na love. Nenga ati abachikuyetinga ro nyinyi banyina. Siba gumiki za dina katono. Watch the game. Niba bana bimanya nga they are married. Na makanga ali musigali ubye nyo. Nenga palinga genda bwero. Chali chiyo genda okola. Neba wenga tamanyi. Nya musa suwa ni wabo. Okay. Mbamba inga bakwano bangi nga bikuba ka genda nga nafumba omusajja bwalimu obwakitege agamba tete zima tezikola kitse bawo future kibina bijja nga kibuduka ya basajja abo byonna nga twakiza ti Uganda economy yagwa ebyenfuna biri wansi tiyekwa kwa kulembeza okaba ali waggulu ne kugira public yonna bantu bagwa ate emyaka abala mwafuni yo bufumbo ato musajja mwasi bufuni ebizo ebisinga okubeera ebingi ayi mwa struggling ngire between 20 and 30 years wabe bizibu wao so kula kufu yazi ngatosa sulu ani ngokula every day bulika naku wachitegeera nga you are not paid omulimo gwo kula biro iga muyige experience ilanze musajja asusa muri yangamba andeya jinga bwa fula mulimo gwo jafula mu myaka 3 neti neji wano jona jona ja kubona ogena bona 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 nino ngamba nomuka ina muwa kanya aba yoga byoga byachira ru yes munyo basajja uja ina bade bade zero kali zero muga acha yoga naye Katiyeje miaka nuyi wabira muzimu hata nata kufuna kutwa kitizize agende akuba chuba kula chuna azimba yo enchana hata kola nira muluma ochitegeera wabira bodo ochavuka ya aroni tunafuna iyo ali ku miaka 3 mutsaji wabira ngwa stabilize ingira kati abana obwala bahule batyao ana obwala isogeda naba za debe nyiti bachagala kumanya batu bagala basaje bayinam bonaja na sente ni media za nyinyi zine mainstream nazo ne zichono nosaje akole embaga za bintu byagabye byabu kapita bavuka chinana namba 5 ku chalo Sokali gabi yoko huko. Awigaye kumokolo gumu. Kaino mara wande iba lekele mune ga mtu ara kawe sente 10 mwa 5. Taiza kiza mtu yakumbuza. Aina kavuka kamwe sibiyo ku atikala de mbuzi wakawako. Na yagamba kabula ngani. Awochi tegira. So that's why I'm bagenze nye bwe ekirungi baba genze kokola. Na yati soka de kokoma ono flooding atebene wase. Awochi tegira. Soka de kufumba uno bo mu Uganda. Yandi nanga ficha yabo ntono. Ema katono kunsonga iyo yabana abawala bakozi batya ndozendoze ekindi kitono nnyo tetwetaaga kwerumya mutwe banaye tunonya afaanana atya tunonya afaanana atya no nonya omuntu golaba nti ono yandyamu anakuwobula just mu myaka nti ojagenda ku musajja omukulu ate otuuke wejjuse nti kankoleki kanzire ekiddanyuma kanzire ye ate kavuuka nke nalinjagala oli oba kumuvuka gwe eryankwana biki biki kubanga bamanyi okudde emabega wano muvuuka kwana n'omwebadayako n'oyambuka olugira n'omukubira n'omugamba aye gundi kakati wa uli otya wakati wa wasa ki naye ngekyokyo nakibadde oh ya wega emabega yako nakasimu kwanza siri walira muri oli abachikozesa akasonso naye funo omuntu gola nti myaka jange Kumanga tuchimaye bulu nnyo myaka 2 wakati mwana abakuze myaka 2 ku myaka 3 myaka 2 mwe 5 mwala wa inokola ki okufumbira kumvubuka myaka 3 kwa 3 mwe 5 awa inokola ki tebise bisinga wobofunye omuntu ngoyo amanyi olaba olaba nti omuntu aina future omulaba okungojeko bino bya bawala okupapa najja n'omvubuka wiki 2 ne wapa kukaa funye lubuto bichi Uwaite miezi mukaga kumwenda nga tebacha akola ki tebacha asobologana ne omuntu mu studying mutwale obudde bwongo kola ki ngumwetegereza ojja kula omuntu aina future tofa ku nsimbi za aina ne future tetutegeza send tofa ku hope na sifo bya yoga nenda mahadi soka leke maleyo ne mahadi bale kamaleyo future stezi ba send ato omuntu asokuba ne send ninga taina future ejo simayo watu future chao. Ba hope omuntu asoko ene sente mahadi nenga tayina chi future ne soko tunulira omuntu olabe
ebigendererwa bye ki planize ki ewaabwe yatya empisa ziri zitya ubo kitegera nomanya nti hano omuntu asobola kugenda naye maaso nti newe mbaze nga nyina kyemumuguza asobola okukola ki okumpuliriza n'akitwala maaso naye jafuna omuntu nga alina ssente amazima gennyini omuntu omuyangamunga talina future nangamba ema mbabulire nze ekiba kikunjagaza ng'omulezi muto nga myaka gyaffe nangamba kati mwetubaagalako hope buliokera ng'okyaŋŋamba ebigambo ne bizzaamu essuubi mbeerawo naye lunaku lwenkera kwakya ne nkugyamu eki obwesimbu essuubi kasalinzigwamu gy'oli nga nkola ki nankota kubanga wesa okkiriziganyiza nyo katono there are so many people betusinga ssente nga balina n'obufumbu nze mbamanyi nga ssente zaafuna a week nzikozesa munaku meka nga musala gwe alina omwana ki aye nga bali bulungi ninga ze niwo muzika otagala mufeere bulungi mwerapo.